sawa zino Haji gyali bamusibye akyali mukomera baba bamutadde simanyi naye ali mukomera obujulizi bintu bingi bofuna abajulizi abakubolereza well and good naye ng'okuwayiriza kugenda kuba kwa tabbu gye bujjeyo mu maaso n'omusango gwa rape okuwayiriza agufuula omulimu era naga nti abaana bange mbaweeredde mu kuwayiriza nga mulimu gwe nga gwe yagufuula omulimu paka omuziza kisalo atuyamba nakkuba akayondo notaddamu kuwayiriza abantu nti buli kimu kisoboka omuntu asobola okuva eyi nga notutudda tuli mu interview naye n'agenda ku polisi n'agamba ekyo kisayimo kirinamu kasente kangende ŋŋambe kyankutte ng'ate amaze okwegatta ne Mayambala yamala okwegatta ne Mayambala mu loogi then polisi neereeta ekyuma ekikebera nga kiragaddala omuntu oyo akoze eki abadde akakwatwako kati simanyi bapoliisi erina gajeti ezikakasa ddala kubanga asobola okwegatta ne Mayambala nga heve nga yabala ekyuma nekimukebera then bapima sayimo bamuwayiriza okusinziira ku nkyankalanya bamucyankalanyizaamu ono talina busobozi mucyankalanya obusobozi tabulina bucyankalanya okusinziira kati ebyo byonna polisi nalina okunoonya gajeti okwongera okufuna obujulizi kubanga abantu bangi bakyawayirizibwa kyamotanga bw'oli awo olina obbanga omanye obupimo omanye olina obbanga olina weitiyo ng'ogimanyi tozitowa bwoti omanye obuwanvu bwo so that oli waba akugamba nti Amooti nkuleetera empale ng'omanye obuki kati ng'ogamba omusawo nti kebera inki mmeka ezayingidde awo buli musajja abe n'obuwanvu bwe ng'atambula nabwo tinze ndi mukebere amawuggwe kubanga biseera bisinga abasajja ffe tubeera waggulu naye ng'egye webakira omuntu ono mugee mukebere amawuggwe wait ki yageba okitegere buzito kyo bwagatuuliza zaagangi gazitowa bwegati kati nibajja ebipimo kubanga abantu bagenda kusibibwa ku bwereere oli agambye nti zino centimeters mukaago gamenzi ow'essatu ompaayiriza lwaki ompaayiriza ow'essatu ompaayiriza otya transformer kubanga wendesa ekifaananyi ki transformer ebyerubaga okitegedde wabeerawo era waiti baga ebyerubaga byakubye ku kisenge wano buvune ekyo okitege kati ebyo polisi erina obifuna okubanga abantu bagenda kusibwa ku bwereere Coco simukkiriza Coco yava kuva buto nga Katonda yali yamulonda nti ajja kufuuka ekyo kyali kivula ne musaidi mira yalimu yazanyako side mira yazanyako side mira kivula abantu bamulemedde bamubuuza olina emyaka emeka mukazi gwe tubuulire emyaka mukazi gwe mwana gwe oyinza n'okuba anti batamuyita mukazi yagamba ne ndi mwana nti wa fula twakolerako ekivulu malaalo gatya mulimbo oli naagamba nti waliwo embataaga nga bifo tewali ne baseka ebifo byonna nga okujja abantu nga basajja ffe batudde ku malaalo baseka obutegedde ezo zigenda okubeera ssaawa 4 ez'ekiro abantu batandika okufuna okulabikibwa kitegeeza nti n'emizimu gyavaayo okitegeera tugenda celebrating emyaka 25 ejja comedy I think emyaka 25 ejja comedy wa Amooti gikakasa emyaka 25 ejja comedy wa Uganda it's a celebration of comedy so tugenda celebrating comedy as a whole Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu ye nnagakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Senyuka TV esemanga 13 kuuma showgrounds ekuleetedde emyaka 25 egya Amooti. Kamoto Mbalanguzi gwe bayitanga bugiwugi agenda kukyamula emyaka 25 gy'amaze mu kisaawe w'omutunuulire ye yennyini comedy anti ennantamigo comedy eyamutandikawo wano mu ggwanga emirengo saa 12 nga giggulwawo okuyingira $5,000 VIP $10,000 emmeeza y'abantu 8 miliyoni 3 ate platinum table ya miliyoni 5 gula tiketi yo ku next ticket app oba ku website oba ku 0779 880 339 biteedwamu sente Uganda Manufacturers Association, Simba Automotives, Senyuka TV, bitegekeddwa Cyclone Event.
emotoka atagivuddemu ku lost awo. Wanga atuuse ku level egenda n'afuna eyiye. Kati enkadde tagirabamu. Naye kenyini nakoze ensobi yanene nnyo girapinga. Okitegedde mu box nze nengimusuulira awo. Emmotoka eyo nagisumulula nga nze siri. Emmotoka y'aba traffic bakyasobola ogikwata. Ebaleze ereze n'aba traffic bakuze bagiraba. Kati ngayadda okuze. Wanga traffic ayimiriza emmotoka y'abayina abaamala budde. Bakuze nabo bennyini bagiraba aba traffic era bagamba nze mbadde makerere nze mbadde simanya nsomera mu secondary ng'emmotoka eyo njira. Tukuze tugiraba. Kati okuyimiriza emmotoka. Ati emmotoka yo gy'okuze ng'olaba. Obanga ayisa mu muzadde w'amaaso. Emmotoka yo n'emmotoka yo n'omwami eyakafa eyakafa ow'olubuto. Agamba munange ngenda kufa. Si kye ŋŋamba. Kawooya. Kitakisi kya Kawooya okimanyi? Kati emmotoka yo egwa mu kategori ya takisi ya Kawo. Kawooya yalina emmotoka muganda wange ng'eyizo egenda kufiira wali. Naye nga traffic bamukubira bukubiza ejjambo bwali. Kati Kawooya naye musajja gwe yali veterani. Bamukinana mu mukaaga. Ne kandi ng'olowooza ati Kawooya omupaakinga emmotoka ye ate omufunire booda emutwale nga munene muzibu bwati. Kati atiisa omulekera takisi n'emutuusa. Kwaluli aba taxi edda traffic yakwata naga ava mu motoka. Kati Kawooya nga ino tuwano kumuna tonya kumuna kufuna kikureni. Nimukimwambaza mu ebisipi n'emyoka. Namukakano yali munene. Akati ogeno balamu nga sente zoonona mu kugoberera amateeka. Omwoyo gwe mukama agumuzimirende. So kakati emmotoka ye eyo egwa mu category eyo. Ani emmotoka kyendala ey'amaanyi eremedde ku kkubo. Naje bitu ina na namba plate. Mad Tiger ne mmotoka. Neduddo mulaba. Ne ya Mad Tiger naye eri kana akampi ke ka starlet. Nakamuka ka Mad Tiger ka starlet yako. Nawo ka legendary. Era katundiramu amajani bambi. Atunda majani. Uganda ya lero ng'oli mu bali osobola kubaga akasente okajja wamu. Atunda majani. Lwakwana oluyimba lwamulemu okuzza ku bulamu bw'ekiro bw'ensi bunyuma kiro. Alina n'oluyimba lwabalutabudde mapyu. Yakola lonchi n'atuyita aye n'agamba b'oku mulyango buli gwe nayise mmuggyeeko sente okuyingira. Matayiga yagamba abaana buli gwe nayise buli artist gwe nayise mufuukulanga ku mulyango abawaayo omutwalo. Ale anabadde transport ale yabajjako sente. Mad Tiger. Naye nebaza ku Mad Tiger oyo mwami ono wa Sun Beach Nabugabo ye Hajani omwami ani kalimami erinya Kasozi. Anti buli 26 yasookako. Yakubana yasookako. Kati kyenye kimanyi ku poster yasookako. Kimanyi Kasozi takyusa akuba kalango Abu Kawenja Eva. Bwe kiri. Yakuba akalango Mad Tiger ye muyimbi yasookako. Mwami Kasozi alina omutima kwegamba abantu be. Ne ku poster seba ateekako nga Mad Tiger asinga kamiliyoni obunene. Ate abantu ne bajja. Yasooka Mad Tiger gyabeerako nga munene asinga kamiliyoni. Kati era nakanga bogambye akalango era Kawenja yakola. Kawenja yakakuba gyebuva ne gyebuva era mulinde kubugenda fuluma. Sun Beach Nabugabo era Abu yajjokka kuba. Basone babaniriza nina Amooti omubalanguzi. Mu Uganda bannayuganda mukkiriza ne mukkiriza biseera. Wali abantu batono bemuta abamagana ne mubata ne mubalekera Katonda. Kati gwe bakulekera Katonda. Abantu banta. Gwe Museveni. Saimo yogera abantu banta. Ne bandekera Mukama. Anga kati ffe. Saimo amale naku 2 nga tataddeeyo aba yagwa. Obo ntegeera. Kituufu. Kati Amooti ye baamuta. Is a legendary comedian we bamulabidde comedian waabwe. Obo ntegeera. Kati waliwo category bannayuganda gye bateeka abantu baabwe abamu. N'abasengeka ntono bwalwawo okugira okugamba yaba. Kati abaffe tuli ba hard work era kasomala ennaku 2 nga tolina kookoze. Nga wabula kiki? Kigenda mu maaso. Obadde mulwadde. Naye Amooti Evo yali fane. Oyo ali fane. Ne oba serious. Waliwo ensonga nange zembera nga ndi serious. Naye akaseera wobeera serious. Isha. Obwa serious no bw'ettabu. Njagala nkulabeko. Era nga bw'olanjogera natula nga ndi serious.
Hala bosese. N'abalala babeera nabo okwana obeera serious nero omuntu amaana akwemukense. Agamba Amooti zijjaako comedian. Nakkiriza. Ne kati wogiramu esaati n'empale n'ogiwanika kasumaali enseko nga zimutta. Mugana netwani badetu. Tasekera. Kiki kimusisali. Lero kakananga tubeegase naye munnaayi. N'ogendera awo. Obusente bwo busasudde. Amooti abantu abagobedde Amooti bamugobedde okuva emabega. Tugenda celebrating emyaka 25 ejja comedy. I think emyaka 25 ejja comedy wa Amooti gikakasa emyaka 25 ejja comedy wa Uganda. It's a celebration of comedy. So tugenda celebrating comedy as a whole. Yeah, emyaka 25 comedy gyamaze mu Uganda. Comedy. Kubanga atali drama. Comedy muto ku drama. Drama yaliwo dda bakayimbira bano batabanyi gundi na batabanyi bakisiikirize. Kati banya baliwe ono omusajja omulala bali walo bakayimbira Ebonizi babamanyi bo babamanyi bazanya ono omusajja amitani bakibuka babamanyi abantu baabwe beno nikibuka babamanyi abantu baabwe abaliwo mu biseera ebyo mizannyo nange nafunira omuntu ya inspiring omusajja oyo yazanyanga comedy bagamba nti yafane kyanuma nnyo yazanyanga ye kati yazanya yalinanga touch ya comedy ba yalinanga touch ya comedy nga mulimu yalina ekintu kyakola nga azanya bwogu n'embuzi ogamba mberejo disani umwami musajja amita disani mu biru ngazanya nandiga yazanyanga n'endiga nga juza theater yogola babwogu yalina ne munne yafa yalina muganda we nga bajuza theater ne abantu bavamwe mwingira aba najja kusomera Masaka eseso omusajja oyo yajja bwomu ko oli muganda yali yafa n'embuzi ye nazanya sebe ekivulu n'akimali naye nga ebintu binyuma byali binyuma he was funny ate yali lumu yazanyako akazanyo nga alina embuzi kati embuzi yali ennume kati embuzi ndoza nerengera enkazi Samuel n'esinika ebinye n'egirebe ng'omanya embuzi weziwanika n'agamba yagiyita na Sebbene naga Sebbene tuli mu nnaku oli mu kuseka kati oseka kya tuli mu nnaku osenge eketi omuntu bw'ati ola naawe kikusesezza kandi nkuyaga ba inakekola nejawe tuli mu nnaku kati oseka ki wabanga movie abasajja babasobola okuta batereka movies babasobola okutereka nga batereka movie film bagitanga batabanyi bakisiikirize. Okay. Njogerako nnyo mwogerako kubanga simwogerako mu gundi yo mu interview eno. Ne generation yo nono omwana omuntu amanye babasobola balina access solo kunonya ekintu ekyo mu gundi yaginonye. Agena kinonyeze kala because omusajja nze he inspired me a lot. Okay. Ogyeko kuba tetwali bubinze tetwali bubi twalina TV ewaka bwenyogera ku TV obote gyakintegeeza sali mu kikosi kibaga nti nga tumujja ku musoke mmalo okunaba mujje mulabe TV mwalina akasente waka akasente kaaliwo kyeki kugaana okugenda okukola ebintu by'abaana babagagga nodda mu bino ati labye bino nzate otandikawo ekintu kati mina ebyabagagga biki ebiriwo byogamba era ebiriwo bobiyingiramu batana kyamakulu kyokoze nebe natandika comedy katonda yamanya gatandika comedy ensimu ene gye ekyokulya wena gye ekyokulya kati kyetabbo nze highlight yange mu myaka yimita nejja Amooti yinza okuba simanyi bajja akawujalinga emyaka emeka it was Akama Kachogamu. Are you sure? Akama Kachogamu ye first highlight yange lwaki ti Akama Kachogamu nakozaamu ne twali ku ssomero TV yafa nga tulina week namba nga tuli awo tuli free netugamba katukoleyo show nga Interact Club kati bagenda okweta idea yokukola comedy oba nali ndabe CD yammwe n'ensooka njoza ne basuka bawaanaza okubeera fan wajjanga Queen kaya abantu story wadde ogina ogisirikidde abantu bamanyi nti so Akama Kachogamu is the highlight bambi kambuuze bwe mwalinga muyiiya mwe kati mwe mujjawa okumanya nti no kati Queen yazze this is the serious part of Commonwealth fe katugende mu Akama Kachogamu
already tujja tuzanya side mirror. Side mirror gundi ali kunankani nti side mirror omulamwa gwayo ogumanyi ku current affairs. Olaba. So ne twazanyanga current affairs ebintu ebibaddewo buli muntu yesunga bowulira nti wali katinga wala incident zibadde zibeera wenda kuzino baga nti eba minisita babya amabaati omuntu alina okulaba side mirror alabe mwe ango ya mwerichi ku mabaati. Aha. So bagamba nti akama kachoga mako katutambuza emenyo kalimu emirerembe mingi nnyo poliisi yatuyita emirundi egiwera tuginyonyole bikibe tugenda okuzanya. Temukole biyinza obwebula. Aha, script tugibawe nera nga script gye tubawa bo gye baagala. Ate ku stage ntuzanya ki birala kirala ate kitwazanya kyenyini ale kye kyavaamu after akama kachogamu. I mean after chogamu. Akama kachogamu mwakazanya Queen Tanajja. Twakazanya Queen Tanajja. Era amalula yaggulawo Africana. Hotel Africana ngamambadde amasuuti amalune bwegati yagigulawo Hotel Africana okulaga abantu nti wasobola okubeerawo show wano ku poolside mwali ku poolside nzijukira bulungi kubanga nakoozaamu nkajjukira. Kati poliisi nga mutunnyonnyole tubaga nti era ng'ebya bulijjo comedy nza kujjanga Queen nga bw'ati nteekateeka bizibe. Are you sure? Yes. Yes, you are not going to act something else, but we need you give us the one. Kala ngomino kola muri haso awo ngawe mwino kola. No gira mwawo katono mujazinda ateka ne muwandike mbawadde. Kati wali mukuzanya ntuzanya ebintu byaffe ngera bo bimanyi omuntu kwa mwali kale omulama gwali gwanjawulo buli muntu ngaakubenjawulo kubagambe nti olina kwete motoka bweziti. Buli muntu asulira okuba ngoleta emigojje emmotoka temmoka baleta mu kika kirala. Abantu balina abagenya abakulu baluga nti bajja kusula wano bigenda okugwa nga ate olyaga nti ate babasuuziza mu kifo kirala. Yani badde 5 star ne babasula mu 2 star. Ontegedde ebityo bikyali nti we predicted. Okay. So abantu bava bakabanyumira. Banyumirwa kabasesa. Party ya Queen yanyumira watuke eri this is munyonyo nga wali wenfofo. Nabuuza twali quite sure. Wakati dobozi limu ekifuba bano kadiwa nyaka gyeyo. Kati ekira actually about side mirror. Side mirror yabakwata amo nanguni namboze nga yakazaala. That was before Chogamu. Namboze yali yakazaala oba. Eyo panchi yali enzise ekimpi ne kirinnya post waggulu etu ne kikunde yali enzise. Ali no munaba talina TV n'emboze genda bayi. Mugenda afuna obuzibu connect. Kivula neno eno celebration y'emyaka 25. Omuntu yani bayita ina gisubwa. It's not all about Amooti. Tikiri kwa Amooti nti celebrating emyaka 25 yekka. It's a celebration of Ugandan comedy. Ugandan comedy. That's why nti shwe kina kuba yanjawulo. Ere tolya kwa muntu kati muntu anajja kusajja kwa surprise agaye tufudde ono gundi naye asobola okuzannya comedy tufudde ndi omuntu gakumanyi Simon namawuli ebikibi kati agenda kwewunyatega ku stage alenga ne comedy omusobola jana twogere ku Amalala family omuntu yeewunye nga kaleera abadde amanya mulaka ku stage ate okulaka kaleera asumula eddoboozi tamanyi baliyamu okuchosa baliyamu voice nasobola okuyimba kinjina kaleero oyo lakuba nti mumukwata bubi naye omuntu amukwata bulungi akuba promoter oyagala mu bavaamu eddoboozi ery'ettabbu okuvaamu eddoboozi asobola naye liyimba kyetaaga nga obadde ogenze we n'osoba busoobi ayimba nnyo ng'ali mu kinaabiro guyinza ogamba nti lyamu boyisi oba bagundi bano basaha kati eyo sho so tugenda beera kuwuma basiboni bannyabo 13 December mujje tu celebrating Ugandan comedy Wuma grounds kyobala nakoze ne gundi abantu bali baga ate kati kale kawatono kati nga bamanyi eno gye tukolera comedy store mu kitenti ogenda beera munda tugenda kubeera eno wabwere wanene wano wabweru ono fanero gyabeeranga wano abalokole babeeranga wetusinzirizaawo wetubadde tusinzirizaawo tubadde tujjuzaawo kati mujja tujjuze emikisa gyeryawo twaffe sho yaffe amalula bebayisaze okukola so tukola sho nkukakasa enkuba ne bwetonya mune abantu bajja
abantu baba ne bebeeramu omuziro lwaki tebajja n'ambuleera ne komedi wambuleera fula twakolerako ekivulu malaalo gatya mulimbo oli naagaa nti waliwo embataaga nga bifo tewali ne baseka ebifo byonna nga okujja abantu nga basajjufu batudde ne ku malaalo baseka obutegedde ezo zigenda okubeera ssaawa 4 ez'ekiro abantu batandika okufuna okulabikibwa kitegeeza n'emizimu gyavaayo okitegeera kati esitole tebagimanya ensi tyagimanya gwogi ngireeteddemu ggwe esoose wano ffe tuli batabbu nnyo amati twogere ku trio yammwe Amooti Messe n'omugenzi Padde strength yammwe mwenna abasatu ekyakola amalula okubeera ey'amaanyi nemufuuka bakomedian abanjawulo abaleeta komedi mu Uganda gabo z'amaanyi gamwe gaali luddawo enjawulo era enjawulo yammwe yali luddawo amaanyi gera gali mu teamwork buli muntu yabaako eni kyakola nga mulungi mu kyo Padde was good mu kategore ye namukina ebintu byonna mu speed aliwo tabbu nnyo kati ate kubanga kino balina kintu kyalowoozezza nalaba ate nga nze nkikola nenkigiramu amalungi neki eri kigere oli creative mu bigambo alina ebigambo byasonsekamu nga Messe mulungi nnyo mu kwogera okuorganizinga naga nti kati wano kanjogere kiteeseteese tutya time neetuuka kuba challenges era nziramba artists ba comedian abato babeerawo after some time nibafuna okukula ki ninga baba temanyi nti gwakiyitamu paka lwobagamba nti nga temunakwawukana musooke mwetereere buli muntu akozeeko okola bwati buli muntu naawe munna ekitiibwa mugenda kuwangaala mubeere beerufu kikulu nnyo ekyo okubeera omwerufu olowooza singa walina omukisa mu kaseera ako okubeera ng'oli Amooti goli kati wandya ekya Padde tekyalina solution wandiziyizza okwawukana oba kaali kaseera nga katuuse akaseera kaba katuuse ate era nti abantu oluba nti mwesanze bukulu sometimes emize gyaffe tuba tugyemu egiri oba tegera kyenjogerako nti omuntu omuze gwe guba muzaale nga mweguli tosobola gumugjamu bw'abanga alina ekintu kyakopya osobola okimugjamu naye nga bwe kiba kizaale it's very hard kibaamu naye wakimplementinga aba tannafunawo ne bwafuna wakimplementingira bwe kiba kirungi era okyembulesinga bwe kiba kibi n'ogamba bangamba Padde yali nnyo olutindo lwammwe nga omaye wabaayo mu mikwano wabaayo omukwano gwakyaludda anti twatandika tuli bana mwali bana twatandika basatu netwegatibwako Messe yali DJ ndowooza oba olina kubwina omutuufu ku Messe he was a DJ ku Viper Room Equatorio twegatibwako Messe ntubeera abamwe ekitegeeza otandika Amooti kigere ne Padde then after some time gundi najja kuba Messe yalinga DJ biseera ebyo twalinga tukola comedy ye nga DJ then namani atwegattako then netugattako ne dance otabbo oba amuwulira kubaita Big Punisher twamuwulirako wali kid wali tonnawana kuzaalibwa ndowooza Big Punisher nga watabbu nga dansa nga kuba amazina oluusi otuteekawo n'empaka z'okulya n'alya tray y'amagi amafumbe buli muntu n'atya naye mukono bateekawo era empaka so kati mu combination yammwe nga mukola kimwe abasatu muzannya Messe najja n'akuba ebyuma ono n'azina oba mwenna nga mubikola byonna byonna twabikolanga byonna mwe mbikola mwe muyimba ate mwe muzina ate mwe mukola comedy ate nga mukola comedy mu kiseera ekyo twali tetunagufuula mulimu it was fun just for fun kubanga twalinawo kaliyoki naye kaliyoki getwogerako twagitanga ndiyoki naye nga si ene ndiyoki kaliyoki omutuufu waddala kaliyoki omutuufu waddala yooli Bajuliana nairi namubiru gwe baakolanga kaliyoki bateeka ebigambo wali ne bayikuba evuga nga bw'oyimba n'instrumento zibe oluyimba kuba ennyimba za kaliyoki zo zijja nga instrumento kweri n'ebigambo then n'osoma ekigambo nga bw'oyimba kati ate endiyoki y'ebiwala ebizina efuuka etya endiyoki obufere waliwo obufere awo bajjawo awo abaana ne bajja baddandaliko okumayiminga wakati ate endiyoki eriroko yeyingizaamu n'ekimansulo munda muli ekimansulo ne kijja ekyamanda musebe byamanda mwali mutandise ate ugambe gwe amalula niyo kitegera bulungi tewali muntu amalula gwetaleze lwakwamba temumanyi
abo bonna bamanda baliko mu amalula. Amanda yaliko mu amalula. Kutidde. Kenzo nga kola kyayimba akuba mazina. Ngayimba. Nga ina nyimba ze zajja nazo. Kati baba ina talent ngwa. Ngomanya omuntu anafuuka ensonga okimanya. Ate nga Kenzo Kenzo nga muwala bulira ddala bwe ndaba nga avaako. Kwa ebiseera bali afuna challenge baya muzadde we yali afudde. Waliwo yajja mu amalula n'ayimba ng'ayimba bulungi. Ngina okuddamu okubanga mazeewo just weeks yabbi wa mwezi ng'ebiri. Okuddamu omulaba nga ate yeekyaya ali birala. Ayagala ndongo givaako. Ne munga tojja biyimba yo ku stage togenda girinnyako. Togenda girinnyako, togenda kunsirwadde kola aboofaanana abootunula. Mukama n'amuyamba n'addamu ne yeeseetinga. N'ayambuka. Bangi abantu njaba muzika bujjukize ne ngamba ne basitapwa natolo. Stabwa mu amalula nga nakola ku amalula oyo gundi Sala Shoti. Sala Shoti agenda kuntwala kuti. Idea y'okukozesa abantu abalinga Sala Shoti kapere full stop ani agireeta. Era nze lwaki kati banagamba nti wabeerawo ekintu noga nti singa ono omuntu muteeka ku stage agenda kusesa abantu abamu agenda beewuunyisa bagambe kati bali abalema nakati bakyaliwo waliwo abalema abajja ne bayimba ku stage oyina ekisajja kye ekimpi ekitera okugwa muwala nga okuba panchi kikapaapaali kikapaapaali kyokka ate kapaapaali nga tannajja mu amalwa nayinamu era abampi babiri baafa ku kakomedi koolaba nga ndayira nyambadde ng'omugole nga ngamba nti ono sigenda mwagala sinajje mutwala yafa oyo kati waliwo n'ekirala bakitanga lumonde kana ekyokulya tebawanga amannya ago kapaapaali lumonde olustop ndaggu full stop era bonna Amooti yabawa amannya kapere bonna ekitegeera kati comedians bangi abamu bafudde mu amalula abamu ensi nebategeera abamu ensi netabategeera abamu ensi lwaki tebategeera kubanga social media eyite najja so nga luwa ninaku z'omuntu bwafa buli muntu bamuwanikayo saawa zino twakafiirwa omwana kyukamba cold chu naye buli abatisi bantu abasinga bakitegedde nti afudde kubanga nti ensi essaawa zino buli ekibaawo social media ndo zonna zibeera ku ekyo. Almutawa Enterprises Limited bano be bakafulu mu Real Estate Development. Oyagala kutunda oba kugula ttaka, Almutawa Enterprises Limited be bakafulu balina polote enteeketeeke obulungi ate ng'ebbeeyi esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka n'oddikulaakulanya zonna bazikolako. Bagula n'okutunda amayumba ate basooloza n'ennyumba z'abapangisa ku lwa Land Road kw'ogatta n'okulabirira ennyumba zo. Almutawa Enterprises Limited beerufu. Almutawa Enterprises Limited esangibwa e Nansana ku Hoima Road mu Nansana Municipality. Oyinza obafuna ku ssimu 0705479993 oba 075339 ne ku ssimu ya WhatsApp +973623885 teweerabira Almutawa Enterprises Limited. Nalono nesibanga atasirika esibanga boyagala ofuna ebigambo mu nsi musibanga yatasirika mukeera ku makya muganga katukole katuzanyire sebanga yaliko mu amalula nesibanga yaliko mu amalula nazanya side miro yogolaba banga mukeera ku makya mugamba naye akaluka tukalese tutanga tekagenze padde gwazanyanga musome kati genda wewandisize ebyaddala tipada atuuka ebyofuza ate bimunyumiranga ate mwe mwali muzanya mbuzanyi twali tukanga mu bukanzi. What was the idea? Kale oba simanyi Katonda yamanyi bw'ajja n'agamba nti mukole kino yamanyi bw'ajja ne kati mulowooze ku kino naye twali twakulaga abantu nti however much we are artists we can still be politicians. Tugamba nti kati ogendagendayo nga ki nga presidential candidate nti biki ebyetaagisa nti ssente bwe ziti nga tukoze research yaffe bulungi nti omuntu okwesimbawo olina okuba nga olina ttiimu gy'okola kine ssente z'osasulayo ne ssente z'osasulayo ezo nti ate
electoral commission sente zeekuwa ng'otandisa oteekayo obukadde bubiri electoral commission neekuwa abiri bwali butaano electoral commission neekuwa abiri kati sente zaali teziwera tulinamu miliyoni 3 netugamba era kikyatugobyayo eri enamboole netubagamba miliyoni zino 3 masitunaze bakwasa weeziri wabula mugenda kwongerako kuzize mugenda otuwa emiliyoni 2 mujjeko 2 muzigatteko ziwera 5 tuli serious kati kobo nti tekisoboka ntuvuga kati tusasule empolampola zino tuzibawe nti tuzibawe ntubabuuza tuzibawa netulemererwa muzituddiza kobo akusinza ku mateeka tizinanirefundable kofi kudiru olwani mwogezi kwali bakafaana pasa pade nazinga ekibasa kirimu sente zaffe n'enkikuba enkwawa nalina ekooti yange yettabu n'entugaa tuve wano kati okuva olwo pade n'abeeranga buli waayita baga president kubanga mwasooka kukyogera nga mugenda kuwandiisa kati awo yalookingira n'awulira nga ebya komedi bitansokola ki kati pade atayiko anyumirwa bitayinko munyumira alookinga ate nga yekwata ddane ng'afuka abeera ku ttimu y'abeesige ekuba campaign komedi nga takyazannya olwo nga ntandika kuvumirya bw'omunaani emmese nekigere kuba nemmese yali ebiseera ebyo ali bizi alina ebbaala ye namasuba wali gyayita club 17 manyi bulungi musajja yatuleeterangayo akantu buli lwakubiri oyo mese wadda naye musajja atobye musajja muyiiya ye yatandika n'ebyo ebidongo by'emisana oyo mese oyo DJ mese ng'abaana ku Viper Room bajja emisana abaana bajja ne bakuba endongo yaabwe emisana ne bagenda eka oyo mese yabitandika ate ye DJ mese nti ye yali veterani kuba basajja yabatandika abaali batoba dda n'ensi ne barasitarobu ne baragadi ne basematimba Peter Sematimba mese abamulegeezo mese yali ne muhomizi yabasematimba bana bayimbisa amavoko nkwana nene besegete era Simon Base kalema bodabo okitegeera n'abaana bo tebakula wakalema ne guno omulembe agusiseeko yakisoboka Peter Sematimba ne badde abanoonya kubanga era abafaanizi baabwe gye bali tebafudde ne bali abali mu myaka 6 kudda waggulu 5 awo abamaloboozi abafuna n'abakuŋŋaanya kuŋŋaanya kwa tubasobola kuŋŋaanyizika okitegedde batwala ku National Theatre so mutambudde mu bintu bibadde bingi nnyo nga tubiraba ngaobubiraba industry entertainment mbadde njiraba kubanga kivula abantu bambuuza olina emyaka emeka ndi macuwa naye naawe otya okwogera emyaka anti kati onobyogamba ki kwebyo nabyo bambuuza emyaka nabyogera dda nengezaako kwogera emyaka emituufu ne bagamba nti tukikola ogusembayo bw'obagamba nti ndi 26 nti olimba obagamba nti 6 ndirina nti weewanise kivula abaga nti ndi macuwa ate ne bakyagalirayo kubaga nti omuntu ayo ali macuwa bagamba ndi macuwa kitegeeza basematimba wali oyingira nabo oba wabaliko twali baana bato nga bamu tukyasomanga bo twawulira naye wali kusomero ng'owulira Sematimba Orlando omugenzi Shanks VVD sorry nagamba omugenzi Menton Summer Shanks VVD gyali Menton Summer kuba bakubanga raga ebiseera oyingira wano owa 5 wataawo mpadde waawe sinatuuka waawo emyaka kunsi akakonde kafunulule olemezaayo akakonde abantu bajja kulowooza ebintu 25 years over Amooti Erugogo ekyo kituufu ekyo kituufu 13 toddamu kunfunyira bukondo obwo ng'olira otyo otunoolyo sigonzaala wetufunayo omuntu n'agula tebo 5 emyaka ogyogera netufune wano omuntu n'agamba enguza tebo 5 essaawa zino tebo 5 tezinjogeza myaka naawe ate tebo za 2 oyogera emyaka naye ekikulu kyabera nti era sira abantu basigala bawakana era ne bw'oyogera emituufu era bawakana kuba oluusi lw'enseka neddibu nelirabika naga naye Amooti ng'oli muto okyakula n'amannyo
ekyo kiraga buto. Waliwo omuwala yakiŋŋamba naye yafa. Tekiraga buto. Gayinza obba malwadde. Si malwadde malamu. Okay, nyingidde emyaka egikunkumuka amanyi. ate ekibadde sinnakirowoozaako. Mbadde nga tuyagala okuŋŋamba nti yakuŋŋa nti nsinga Museveni obukulu. Ate munange alina amannyo ge gonna. Oyo anko mugumu. Essanyu ly'omu comedy. Kati nga gundi empya evudde mu drama ezze kati mukikolanga mmwe. Diri owulira mu myaka 25 wagambira nti people have started appreciating comedy. Of course, okirabira. It is the attendance. When you organize a show, osegeera attendance yaabwe abantu ne bajja kuwa amaanyi. Because emyaka egyasooka, the 5 years twatandikira comedy, abantu baalinga kino basooka nababiramu kino. Ono omuntu ayambadde akateeteeyi. Bannaye tufudde. Ono omwana ayogeza omuntu bw'ati amugegenyeza. Bali ku kiba. Osegedde. Kati mu kwewuunya mwe wabeeranga n'abaana abakomplaininga. Onjogeza otya y'omugenzi Sebaana. Ye actually awo. Nti n'akaseera gwayogezanga Sebaana. Then Padde watandika okuzannyanga Museveni. Mese n'azannyanga Besigye. Mwe temwafuna nnyo bizibu kati kubanga ennaku zessebo okuzannyisa omuntu buzibu. Nono mwatamanyi nti osobola okukulira kamwe kano okeetoolooza bwe kati. Mbali munyame munjigirize ku kamotoka ako. Kali ku Haji Naye kakaaba okufaako obufi genda omugamba. Ayagala kakola ati. Mugamba awete wano bw'ati akyuka agende. Kawoggana okufaako obufi. N'amafuta ganaagweramu awo ne kasika. Ebambi ayagala kugenda. Ajja awete wano bw'ati. Singa twavudde buda. Kati lwagenda ddamu amagezi. Ate ng'ayise n'akawala nga kalabika bulungi. Wabeera bakawalaka. Kamotoka sika wano. Dola bakozese Wakaliwood wakuba just yafuna muza bulungi saponi abadde ekintu kya kitwalaga. Bana abazannyanga gundi. Abazannyi bina Uganda Wakaliga. Oyo omusajja yankuba akavuludda. Oyo omusajja osigaba nti yasoma. Ni wa tabbo mu computer yakola bwa animation. Yakola film bagita Who Killed Captain Alex. Kati awo wa technology agize. Nesimanyi nze neewuunye bisega technology taliwo. Yakola animation omusajja oyo ng'obusajja obusirikale bukube mu omuna Uganda alimu helicopter akuba essasi. Ngamba kakira baliga wane omusajja ono singa waliwo engeri gy'ayinza okuyambibwa. Ebintu byonna byakola byanjawulo ate nga talina ssente. Nga kyatabu kya computer zino zibubuto enjeru. Nemugamba kati negenda kubeera nga aba Hollywood wawulira simanyi Nigeria balina simanyi gundi yaabwe. Balina Nollywood. Nemugamba wano wooli Wakaliga wano nawe ogenda kuba ne Wakaliwood. Kati ze nkyogera nga asaaga simanyi nti yakyo kimuyingidde mu mutwe. Wasowe ebbanga njiriba n'ensi ndaba Wakaliwood efuuse Wakaliwood. Wakaliwood nakati era batabbo movie zaabwe. Azanya ekikomando. Azanya ekikomando azanya action. Emigere nga gibayo bulungi getabbo bukiwa essasi ngulada kati kako. Kati omusajja atambula n'otambula mu nsi ez'enjawulo. Namulaba yagenda ba China, yagenda kimwe ensi gye basinga okukola martial arts. Namulaba nga agenzeeyo. So mali kugamba wali challenges ze mwafuna mu kutanga mwogeza bannabyabufuzi ate nga kintu kipya. Kuba ndabanga ne kusaazo kati abageza okwogeza bannabyabufuzi abantu bakambwe ebisire bikyali kitya. Kati ate si bakambwe abantu jasi babeerayo bezibezi si bakambwe basanyufu si bakyalinga edda. Edda wayogezanga omuntu ng'era ogenda okulanga bakutuuseeko. Ogegenya omukulu kibi n'ebigenderako kati nga bamunnyonnyola bambi omugenzi Sebaana yali takirabangako muntu kumwongeza. Nga lumu n'akalango mwe mukola obulango n'aba mwakolanga obulango bw'ekitobero n'enkuuka. Twalinanga esho yaffe gye tukola era tujja gikomyawo tujja gizza akabadi k'omwaka. Akabadi k'omwaka. Era nga buli muntu kasaawulira akabadi.
Muntu ayigeza ngana bandi abafuzi tubateka mu bulango gwe nampijja yambale empale tugende mu kabadi. What are you talking about? Wali ku gundi owerubaga. John Kende man. Aha. Kati omusajja wa DP brain power. Aha. Ensonga yonna tujulize nakulabe ku Simon nga munjogeza kati ogenda kunnyonnyola lwaki. Kati ebyo naseka. Ebintu ebyo byonna. Kakati mbyimiza katono. Sebaana abaali awo agenda okulaba mu mwogeza. Bannamateeka abe ne batugira nga bwe bumanyi. Batuyisaamu eggaali. Ne tubanyumya tubagamba naye ensi gye eraga kino kyekiriwo. Kyekijja. Mukyali kuffe naye abaana bagenda kujja banange okwogeza abantu. Mukivaamu mutya. Mukivaamu mutya mukkiriziganya mutya omukulu nakkiza naga kale kambaleke mu njogeze. Era kati sebaana abakyali kuffe ate ko olwabeerayo omukolo gwa President Museveni gwali kololo. Ne zireeta omusajja amuta Ben Fili. Mu Zambia. Ayogeza Museveni bitya. Museveni ng'enseko zimutta. TV zonna. Zaali nyingi naye nga TV zonna. Ziraga omusajja yazze nga ayogeza Museveni. Ayogeza Museveni. Mu maaso gaate. Sebaana n'akola ki? N'asala pressure naga olaba President Museveni yaseka. Olagwe boogeza. Kati olonze meeya. N'akiva mu tufuuka ba mukwano. Oli Amooti. Ndotaka toje ogenda kundanyako kikuluno. Ntunyumya bwe bityo mpola mpola. Nga musanyufu. N'abantu ba bulijjo. Mmalo okuperforminga era ekyo nkikola nnyo kyogera nnyo buli interview gye nkola ngalo kuba story sigala yeyo tekyuka. Mmalo okuperforminga ku stage nzanye naawe nze gozanye ng'omusajja nze neeyise omukazi neeyise erinnyo banze naalwoga oba saala oba ki sheegenda okuggwa nga lumbirigo inga mbirigo sheegenda okuggwa bweti omukazi ng'afuutuka eri omanyiiro manyi nnyo onze ku stage on Peter simanyi mbusala simanyi biki sagala kumanyira mumanyi nnyo lazima andikanzanya musimanyi biki ngolo ye sala mu audience madde omuntu kwayita sala kati oluusi bajjanga oba okyakayana n'omulala n'avayo naye nga ye sala kati bakitegeera nti ontegedde omulamwa nti sala teyobadde ku sala omu sabadde ku sala omu basala bangi kona ajja okukayana ku nsonga y'omu n'ono ajja kuyomba nange saawa ye maba ne radio bu comedy ku radio Simba binsanga wano nentandika akantu ko interviewinga abantu akoko gatta amaloboozi ogatta amaloboozi nzijamu ekintu story nenjikyusa nenjikola ebyange byenjagala nazo mbirigo nga bakama bange bekaseera bagenda mu kooti bannyonnyola bannange comedy agira atya omukulembeze tyayogedde bw'ati ensonga oba kaali kabakazi kaali kanzi kaali kanzi nani yali editor ngani yakufuliranga ako omusajja Kiyama yankubiranga olw'omwami akutte ente ne kakyuka nga Kiyama ente yagikutte ajja ku radio nze nawabidde ate omwana mukulu amotadaga ayi nali nagitandika dda ayi mugenzi okugireeta tuli wano tulina kyamaani eyakutte ente saagamba Kiyamaani kuba namugamba nti Kiyamaani ngerezaamu okusinza ku kyendi banga agikwatamu awo banga agikwatamu nfuna ekifaananyi ekituufu wagiite nyongeraayo gumu Kiyamaani najja kusimba yakeera kusimba nalumba mukama wange sekalaala jini yamugamba kiki ekigenda mu maaso bawanti amawulire ate amwana nankwase naye it's all about creativity art era ne bagenda nga bakitegeera mpola nti art mutwala ku level y'ekika ekya waggulu bambi n'abantu n'obasaasira ng'omuntu kimususse ku ndowooza ye comedy ali trick ennyo ne muntu ate comedy olina ali sensitive nnyo ku mawanga amadiini n'okufa ebyo byonna ebintu biri mu comedy mu madiini comedy mwali mu mawanga comedy mwali n'okufa comedy nawo waliwo comedy naye engeri gy'okikuttemu okireesa otya omuntu n'aba
kuba bomu yakuba abantu baffe nyina joko gyenkola je nakola leno soka doka in fact najikola nenjikolerako ne mu comedy store nga yakatandika muhaji nangamba onzise bannange ate okulanga audience yo bo baseka nsibasanyufu ninge ngijenjereseemu nga naawe toza butakola ki butaseka abasiraamu tuzanye comedy abasiraamu nga basanyufu ekintu okireese otya okujjango nga kujasa omuntu alina bubeezi nga muntu alina bubeezi alina kizibu engeri gy'opakagingamu ebintu byo kamulimu abantu nga kubanga bulawo ne bwogenda ebutabika baga tulina ebika by'eddalu 200 ng'olaba oba 30 kati waliwo omuntu nga jasa alina bubeezi eddalu naye nga ayita akuyambibwa n'eddalu n'alireeta mu interview yo Saimo nomujja kugundi oza noyogera ku kino naye nga kati bamutwale butabika bo bamukebera balina ebime ne bamanya level kwali naga nti neddalu mukuba empiso emukakali so na muntu comedian yenna bwabadde ozanya comedy wo ku ddiini ku kufa n'eggwanga olina okuba ng'olina obukugu bw'ekika ekyawaggulu stand up kireke tokizanyirako ddakireke stand up bwe yajja kubanga mwe mwasangibwa mukola oyo aba sketch bamwalinga mukola kitu ebaddiwo bamadrati bamalwana nyo kibalimu kati edda nga tutandika buli omu yajja ku stage bw'omu ekyezo stand up tatandikidde ku ba Salvador kale bina byonna nga ku stage ojja noyogera byokoze nointerview noyita omuntu najja naperforminga kubanga twabikola nga bayite bannakola ki sorry ekifo kyagala kunkwata kyakutte kyagala kunkwata kati kigere ngajja ku stage n'abeerawo yekka n'ayogera byayogedde biki kati padde bwajja naye najja n'agattako padde okusinga yeyagiranga like bajja either n'abeerako n'Amooti oluusi n'abeerako naani ye teyakolanga nnyo stand up comedy bw'omu nemmese ontega ekyenjogerako Nana Habu Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye neegakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Kimanye mukaba kagenda kweza emyaka 10 nga Coco na muziki kati enaku agenda okujaganyiza enziba z'okufuluma 8 Novemba kalenda hoteli Makinde ku mutwalo gumu byebyo emitwalo 2 emmeeza ga 4 ga 10 Novemba NNCT Mitiera ku mutwalo gumu byebyo emitwalo 2 emmeeza ga 4 emyaka 10 ekyakabako ng'akyakalanya siteegi ebisigadde 2 ne mukalanga akaddako kati gere n'Amooti okujja kwa comedy club onita kugatta tafaali comedy kumujja kumuzaawa kwa oluzungu watandikira kati gundi wejjira aba DSTV betanga Theatre Factory eya Luswata nebeerawo then mwajjira omwana yakolanga stand up comedy Pablo mu luzungu Pablo n'abawa ttabu then abalala batandika okujjira abaana bakola stand up comedy muki then wajjawo gundi mu Theatre Factory nemuddamu mwaba mu Theatre Factory nefuuka Fun Factory ali akamala okucelebrating omwaka mulamba kubanga ebiseera ebyo Luswata yali director wa group eyo naye nabeeranga naye alina emirimu egikoze eki kuba yakolanga nnyo yagendanga ne South Africa nga alina firimu za shootinga makutano so neyesanga tasobola kuba budde ki kati awo Bujingo ne Tuwanje Richard ndoza ne bagaa tukole ki tugitume kati Fun Factory era kati bakyaliwo ne Skodye ne tiimu yaabwe yonna ofuna olina asigaza linnya kati then ate era awo Fun Factory ne wajjawo abata ba crackers bamajira basalubadu bwe bajjirwo
Mubajira. Bamuhanji mubajira. After stand up Uganda. Mubajira. Ani bwe kityo kize kigira paka kusawa zino tulina groups ezenjawulo ne ku TikTok balaba baana tuze bulala. Baba comedy ayimuko bagwa ambagamba agudde. Tasobola gwa agenda bugenzi maaso jase enjawulo ebeerawo nti kateeke kabamu katonotono akenjawulo ntegeera katula ku social media comedy aliko abaana bamuteekamu bakosana masimu agettabu wakati kamera mugenda na kuzivaako mudde ku masimu ago kuba esimu ejja eri package di bulungi esimu ejja ina n'amataala gaayo mu system yayo mu settings zaayo nga omuntu ne bwe mu kizikiza ayaka ate quality nga nnungi speed ngije ekifaananyi gye kitambulamu na bikidendeka ne bongeramu bo buno obuntu obusekaaseko bagwagwedi obutegere obujogoli obwo bubeerabeeramu obwo naye nga kyekyo kiba kizze so comedy agenda bugenzi maaso just akyusa bukyusa wamusanganga wamusanga mu theatre katosobola omusanga ku TikTok nga bwolaba omubali nti omubali nagwo ogenda gukyuka bali abasooka bali abayimba wambuuza nti oba nti nkwagala nabo bayombako nga bagamba babasudde omuziki bagukyusizza ne babasudde babakyali awo ate bagundi ne bajja abayimbi abajja abaseere batone sengo bani babayimba nabo babakomplainingako nti omuziki bagukyusizza babakyali awo babandi ba Eagles biki nabo bajja bali abaliwo ne bagamba kiki ekigenda maaso omuziki mugwonoonyi kuba bamanyira kino ne ba message babakyali awo mbali gukyuka ne bagamba nti nezireta bakamiliyoni bona buli omu ajja abadde wagamba mu kuwonoolera kutambikye mulesa ati kati mbali mukoze mutya ne kamiliyoni baba bakyali awo bakenzo ne bajja ne bagamba kiki ekigenda maaso ba gravity omuzanyo nga mugujiza ate so buli aliwo omupya bwajja alabanga ogwayo no abono kati ne kenzo baba bakyali awo abenkudi ne bajja naga bayenkudi ekintu ate nga mukiwanise akitegedde ne ate nowenkudi ne bomnonza aga nange nze mbadde nze ndieno nga nawulira ddala abasajja Amooti bano nga bayimbadde ennyimba eziriko ezitali mu kolima olubina ozo olina nnyimba nga amazzi olubina tamazzi lusidiku mama na mande goyina ebijanjalo mbangwa love si muchezo olimba linakola ne ba comedians zibona otero ofuna ku mukisana bakuyita ku mbaga abantu batero kuyita ku mbaga zabo bayimbire bampita tobula ku social media nga lusi nyimba ne Coco olusi nyimba ne Kasoto tulina olimba lw'embaga lwayita I love you I love kati mama na mande goyina ebijanjalo ku mbaga tayita kisinzira omugole kyayagala kuba omugole agamba nti nze njagala nfulumye ne batako wate batako shake your batako move your batako abigi batako otegedde ngulusi bambi omugole nga ye kyawulya kyayagala ngo omugole wayine bina ayina nyashi wetaaga okujjayo amakulu ga mukyawo kyalina wetaaga kulya limba lwanga nti bannange buli gye mulowooza tanjagala kati buno mulese naye emphasis eri ku batako batako otegedde abalala yo omugole ngalisobola okubanga bbaawo akola mazzi national tulaga njagala olimba olumfulumya landlord tamazzi n'omukubira tamazzi ne bafuluma bulungi nnyo ekidala nga basanyufu kubanga wato kimanyi naye ng'omugole abadde akola mu national relation eri ku mulimu so oyo okubanga ennyimba okitegedde kufungalo ate ennyimba zaffe siga nti zezikubwa ennyo ku maradio ne TV ennyimba ezaffe ziyita mu ttaka z'underground ezaffe ziyita mu ttaka n'olusanga y'ewaka mama namando ob'omwaka kumwana yamukuba bulungi namuwa ekidongo ekirungi backstruggle yabeera ow'amaanyi naye ng'otunya mama namande gwalina ebijanja n'ogamba Amooti muyambye nga vidiyo bw'ogiraba naawe olaba nti otula bulungi ne famire yo nga n'ebijanjalo mu vidiyo mwebiri ebijanjalo mwebiri buli kimu kyekyo tamazzi bw'otula bulungi ne famire yo ne munyumira bulungi vidiyo okitegedde just lwakuba nti abantu abamu baagala ate okulowooza ennyo nnyo n'ayitawo nnyo bwe yandikomye ndowooza yati n'ayagala agiteeke ne mbaana be akaana kali biza kali mu kuyimba tamazzi gwate okawalabula akaana kali mu kuyimba nkudi ate yakakuba ngolo ng'ote okiraba nti kaakaana ko kali ku nkudi olwolimba omusajja atandika agamba yalayira gana amazina bagayita ki nkudi kati ate ggwe osinikira ebinnyo ku mwana omuleetera okutaliko okulowooza kiki ekinkubye engolo kiza tugenda mazazadde nga ffe tukyamizza abaana yes gundi eno gwereka abaana bayimbe byabwe
nawe sigoza n'endowooza ye n'omwana asigaze endowooza ye. Okoze jjoko. Waliwo natandikidde nagambye nti Amooti y'omu ku comedian bannayuganda agubakkiriza ne baleka. Oyina jjoko y'omu ggulu. Ey'okuggyako switch. Naye ng'abantu baba bagimanyi naye nga baagala ogiddemu. Kati nabajjoko ye naye alimba. Ne mugivuga ne mu series. Bw'oba constructinga jokes zo biki by'otunuulira maybe ffe abamu tubalinga tubuusa amaaso. Ebisobola okwagalisa joko muntu joko n'agiwulirizanga luyimba. Ati n'okuba joko erina okuba ng'etambula ku mbeera ebiri mu nsi. N'omuntu ne imagination osooka imagininga ekintu. Kuba ne movies zetulaba ez'abazungu ezimu imagination. Okitegedde ye n'akiteekamu action. Kati n'ebyo ne joko bwe zibeera. Reality ne imagination. Omuntu asooka imagininga ekintu kye naye nga kitambula n'egundi n'embeera eriwo. Ate eri story y'okuva y'omuggulu yo yaddala kuba nafuna accident. N'ebiseera ebyo social media yite nasinamala kumanyika nnyo. Ng'erinnya lye bamanyi lya Boogie Woogie. Boogie Woogie omuyimbi. Okitegedde. Naye kati tolabangayo omuntu n'agamba nti omusajja yankuba eŋŋuumi nendaba obumunyenye. Kisoboka. Olabeko obumunyenye. Olwana ku ball yino oyanga okutukuuma. Okutukuumira ddala. Then oluusi ne kujjayo ddala obumunyenye olaba ng'omuntu ayiwa omuceere agumansa bw'ati. So gwe ki ekyaliwo? Wabwa kabenje ki ekyaliwo? Nze nali ngenda mumanyira abantu mbannyonnyola bya ddala nti nagula empuuta. Nali nze muntu wakweriisa nakati. Wali ova kugula mpuuta. Neerabirira mu. Nkumanyi ku kigere. Kakati era nga nkula empuuta ensiike ngulirako n'obugundi. Ngulirako ne muwogo. Nagula Juni balisalamu pigundi meka. N'akatunda. Ekyeggulo kiba kikoze ekyo. Kiba kiwedde. Kati mbanzikirire nakulabyawo opposite ne Nicodemus taxi gye yavanga eyagala kuyisa ginnaayo. Ne nkuba side mirror n'engweri. Kati mukugweri n'endalambala n'empungira eyo. Kati maali yange empuuta yo. Naye ng'oba owulira ekigenda bano bamutamedde abakyali. Kati n'okulira ntubaga mbambira banempuuta ye. Ekisege empuuta. Naye namala neekuŋŋanya naye mu kaseera ako olaba ebintu bingi. Okyalira eggulu ogenda okulaba ebintu birala nga olaba ebiri ku nsi abantu babadde ku nsi ate mu ggulu birala. Bikyukamu. Era kyebula mwene show gye tugenda okukola 25 years of Amooti. 25 years of Amooti erugogo 13 December 2024. Kigenda kuba nti kubanga era waliwo era incident zenfuna. Ebizibu by'ogenza ofuna. Kati abantu beesunga okumanya kiki bayikyuli bali ku ki mu ggulu. Waddamu n'otulukayo. Naddamu era nenfuna oluziriko olulala. Ikyuli bali ku ki Kirumira. Bata yali mukambwe. Kaweesi. Bakaweesi. Oli omusajja yali akola mugundi ku bya passport ya bayitirivu. Abantu babeesunga alonda. So enteekateeka egenda kubeera etya? Enteekateeka era nga bolaba tukwataganye n'abacyclone events. Ticket abantu bagenda kuba bazigulako online. Then abaga ticket mu kwasa mwalaali nazo weeziri tugenda zibakwasa mwalaali. Ogenda ogula ticket mu bantu. Ogenda otunza ticket mu bantu. Mitwalo 5. Okay. Kubanga kujja kuza myaka 25. Ate abantu tubagambye bukyali. Kati ticket bwogifuna eko barcode. Wali ku mali machine bagitunuza mu gundi yo mu ticket yo n'egiscanning. Kati singa kuguza ticket gwe noba ngo gikutte bubi oli n'agikuba ekifaananyi n'aka barcode yako n'agikuba ekifaananyi oba owedde. Kati wakusookayo wali ku gundi n'ayingiza akantu nakagiraba nga barcode kirya walla. Kiza kiri very important abantu okukwata bulungi ticket zaabwe. Ticket gikuume ng'ekyamangu nga bw'okuma pin code. Nawe ticket yo singamba onse bona wonsangira nga ntamala ntamu ticket nyagigula ngenda kugikuwa eba yiyo era gikuume singa omuntu akubako ka barcode yako nakusookayo ku show oba ogenda kutuuka linga baga ticket yo yayingidde dda. So tugateka awo sente ne details bagala okubookinga mu bookinge yala kusibula nga sinna kusibula yala tugere kubigenda mu maaso mu gwange saawa zino ensonga za haji zikutte wansi ne waggulu. Ensonga za haji ezo kati ejola nti ensonga za haji ezo
mulimu ekintu kyebagamba nti tosala gwa kawala nga towulidde gwa kalenzi. Ekirala ngenza okulaba mwenna abantu abakola aba social media aba bloggers biki mpozi nono omuwala kati nga buli omu alina information yiye. Later on netene wajja abantu abali kusaidia y'omwami family ye eki mikwano ne history wo bogatagata ne history wo omukyalo oyo n'abasajja bere yagaddeko nga bintu bigenda nga bikola ki bivaayo bikyuka mu ngire mu bendala. Kati ngino kulanga n'oyo mwala yandi ba mama yitani agamba bamada yani mwala Shira Price Shira Price ngino kulanga kati nga bado za kubaya ina first hand information yayinza okuba nayo bakina nammwe ngamena mugamba story ya Haji eno za tetutuddemu era no imada bwe yagamba story ya Haji eno tetutuddemu nga buli muntu kyadalowooza bitanso kyuka kituufu ekyo era nakati bikyakyuka gwe ng'omusajja biki byoyizeemu mu mbozi kusinza buwadde ogigoberera ffe tetulina okuyiga twali kyamaanyi bantu bakwagala bwagazi kwekangabiriza mbonyina kyenjizeemu era nze sirigenda kwagala mukazi alina abaana ku ddiiru ki Katonda babaaga nti ojja mwagala era ojja mwagala kubanga omuntu jasi kimutika butisi gwe kyolina okumanya nti buli kimu kisoboka omuntu asobola okuveeyi wano otutudda tuli mu interview nina agenda ku polisi n'agamba ekyo kisaimo kirinamu kasente kangende ngambe kyankutte ng'ate amaze okwegatta ne Mayambala yamala okwegatta ne Mayambala mu loogi then polisi nereeta ekyuma ekikebera nga kiraga ddala omuntu oyo akoze eki abadde akakwatwako then kati busimanyi ba polisi erina gadget ezikakasa ddala kubanga asobola okwegatta ne Mayambala nga heve nga yabala ekyuma nekimukebera then baddala ne bapima sayimo bamuwaayiriza okusinziira ku nkyankalanya bamucyankalanyizaamu ono omukyala busobozi mucyankalanya obusobozi tabulina bucyankalanya okusinziira kati ebyo byonna polisi nalina okunoonya gadgets okwongera okufuna obujulizi kubanga abantu bangi bakyawaayirizibwa ate buli muntu kati olaba nga bwe kiri nti Amooti olaba nga bw'oli awo olina obbanga omanye obupimo omanye olina obbanga olina weight yo ng'ogimanyi tozitowa bwoti omanye obuwanvu bwo so that oli waba akugamba nti Amooti nkuleetera empale ng'omanye obuki kati ng'ogamba omusawo nti kebera inchi mekeza ayingidde awo buli musajja abe n'obuwanvu bwe ng'atambula nabo tinze ndi mukebera amawuggwe kubanga biseera bisinga abasajja ffe tubeera waggulu naye ng'egye webakira omuntu ono muge mukebera amawuggwe weight ki yageba okitegere buzito kyo bwagatuuliza zaagangi gazitowa bwegati kati nibajja ebipimo kubanga abantu bagenda kusibibwa ku bwereere oli agambye nti zino centimeters mukaago gamenza ow'essatu ompaayiriza lwaki ompaayiriza ow'essatu ompaayiriza otya transformer kubanga wendese ekifaananyi kitransformer ebyerubaga okitegedde wabeerawo era weiti baga ebyerubaga byakubye ku kisenge wano buvune ekyo okitege kati ebyo polisi erina obifuna okubanga abantu bagenda kusibwa ku bwereere olejja bajja bamusibe nga ye talina nabyerubaga alina byekabuusi tusobola kwamukatuuka lubaga kati iyo AI yazze AI bwetugamba AI nti kompyuta erina ebintu byeyongera mu embeera naawe wano bwe nga tunyumya iyo kompyuta erina obusobozi obunsikamula n'ensembera nendeka n'omukono nenkunywegera ne bagamba Saimo Amooti emotoka batandise ogivuga mu livaasi kati ensi gyeraga nti ebintu bigenda kuba ttabu nnyo nti ne polisi yawa nina okwapugrading okulaba ng'eri ku mutindo tubeerewo n'ebyuma kuba kano akasi ke tulimu akasi yes kanaku ne polisi eyogezeeko okulaba naye egenda esobola okadetectinga nedda nimaga nti eno ebadde AI bantu bamuwaayiriza amaloboozi ogawulira abantu kati saa zino omuntu ateekayo eddoboozi nga gwoyogera nga tonayogerako naye ng'oli mu kuvuma oba ovuma pulezidenti oba okola ki oba owemula naye nga tonawemulako neyo AI ekikoze eki artificial intelligence artificial insemination kiri awo artificial insemination so ensi gyekola ki twongere kwetegeeza sawa zino Haji gyali bamusibye akyali mukomera baba bamutadde simanyi naye ali mukomera obujulizi bintu bingi bofuna abajulizi abakubolereza well and good naye ng'okuwaayiriza kugenda kuba kwa ttabu gye bujjeeyo mu maaso n'omusango gwa repo okuwaayiriza agufuula omulimu era naganza abaana bange mbaweeredde mu kuwaayiriza nga mulimu gwe nga gufuula omulimu paka
omuza kisalo atuyamba nakuba akayondo notaddamu kuwaayiriza bantu. Njagala tumalirize abazadde abasinga naddala bino challenge zoyiseemu omuntu yandyagadde abazadde abasinga tebagamba nti owandyagadde omwana wo akole ebiringanga oba ebyefaanaanyiriza naye twalaba jokingiri nokkiriza Coco najja mu bino ebintu byaffe nokkiriza Coco najja Coco simukkiriza. Coco yava kuva buto Katonda yali yamulonda nti ajja kufuuka ekyo kyali kivula ne Musaidi Mira yalimu yazanyako okusaidi Mira yazanyako Saidi Mira kivula abantu bamulemedde bamubuuza olina emyaka emeka mukazi gwe tubuulire emyaka mukazi gwe mwana gwe oyinza n'okuba anti batamuyita mukazi yagamba ne ndi mwana nti wa okitege tubuulire emyaka naye nga kye batamanyi naye Saidi Mira waddako kubanga ne kubukedde gye mwamutwala oluvannyuma wezezza emyaka 15 wadda naye te kati waliwo akwati kati bu video bukyambuze nnyinzako okumunoonya bwe yalimu but she was a kid kyali kibibi neera nga waliwo party eyazannyibwanga mwali kati buno bukomedi bwenzenzanya mu covid ompulira mu covid abadde akuze ngera azanya awo covid aba akuze kati abantu balowooza nti ate obwo ye Saidi Mira ate nga kati mu video kinaga nti mulimu n'okuwayiriza okw'ettabu kuba ensi eno social media kati sawa zino okuwayiriza kwa ttabu ku character assassination kuba omuntu atuulira ddala bw'ati nga bw'otudde katebeko n'ayita cameraman n'atandika ensi egudde eddalu ensi egudde eddalu gundi ono asinga ono bukulu kati nga nze bansuulako eddalu olina akwata ne ka video omutuufu nkasuka amayinja ye akwata olulimu lw'amayanja Henry Mayanja video ye n'akwatayo kapaati kali nga nzanya ng'omulalu n'atula bunyaga abantu batugendako mpola mu magezi kati omukulu Amooti wuuno agudde eddalu kasuka amayinja era abantu bangi bali bamanyi ddala nkoze eki ogenze era kati wali abamanyi tuwagwe eddalu abatamanyi kigenda maaso atasobola nakolako gundiyo gulabulabi bantu kuyimirira eno nga batunde bakutunula bati bali eno bbali ne bagira bati bambi bakusaasira oba yawona bali kyalirimu leka yagwe okumalira kijja babeeramu okumala ebbanga mpolampola kale Katonda n'akuvaamu n'obaako kyokola ekifaanaganiza okuba omulalu kabagamba lwaki tuwagamba anti gambe oli akwata mukazi ka video olimba luli lugenda omutuukako wawisa emyaka 15 otalulabanga kubula lumba lwa Henry Mayanja mwe nazanyira paati eyo so badde ku Coco nga bamuwaayiriza nti mukulu kati ye Coco ayito nabo kati ayina ttiimu ye kuba Coco wa ttabu nya ayina squad ye Coco yakuwaayiriza n'ogenda n'ozannyako n'abaana ba ttabu nnyo ate bayitire buli wolaga Jinja Masaka wa paka Bulaaya Coco omwogerako omuntu omuzungu n'ayomba nga ali eri mu America. Don't talk about that guys. Coco must shine everywhere and always. That's a shit motherfucker. Bayombera ddala. Ayina squad nene wa ttabu. Tukubye nnyo olowooza. Si Baswahili n'omwogerako Coco kyonna ky'omwogerako nga toyagaliza. Munnayuganda batanala kugira nga oba n'Abatanzania Abannakenya babategeera batya oluusi ebigambo ebimu mu Luganda n'olanga buli muntu ali serious mu Luswahili ngali ku kigambo kimu Coco usioseme kwamba huyo bibi mnamsema na mnamuongea mnamnagali tutakufa na huyo nja kufa nawe takufa na huyo mnasema kino gani maku mnamwairiza tumbavu busungu so bakade kimuzo batulina kibuuza Coco tetulina kibuuza gwe oba simanyi bakikyo bakya Coco nti tofunamu problem mu kutuuka kati Coco muwalawo muwala mukulu mu industry engene erimu ebintu byamu tokalubirizwa kumutuuzaawo kugamba nti kati Coco wano wooyingidde mulimu ekibatu mulimu kino anti akuze byonna tubimukola ki tubimubuulira akuze byonna byonna mbimugamba okitegedde kati ate kimuyamba ekirani kalina amagezi amazaale kamanya mangu nti ono
Omuntu agenda kunzijako interview najja kwagala n'amatooke kusinza ku kyatandise. Nkamugamba amatooke golindako gapangulula galekeko ku nkota tonagawagula. Okitegedde? N'okwata enkota eno bako ogiteeka nemukola omulimu ne guggwa. Okitegedde? Amannya kati pulo. Eno industry ejjudde abasajja abeekaza. Oba oli awogera okulaba kwe bazirwanako ng'ali mu kutokota muwala we. Ng'ate ali serious paka lonoonya muwala we. Naye n'oweeseetera n'akulabirawo omukwanya naga mukulu Amooti nyiikiriza omugande. Tomulumba mugandi vira ku mwana. Olumba muwala we. Gw'onoonya muwala we ng'omuseetinga walungi w'alabira. N'omutokota. Atokota owuwe nga naye bw'otokota owuwe. Paka eno siriigi zange. Mpola mpola challenges azifuna ine mikwano abamuga kino tugire kye tali yekka. She has a team. N'abantu abagenda mu gundi baba ine kimundu kalubiza ina banne beyebuuzaako naga kino nkyando linze ntya. Kya kino kiwandu Emily. Ina Emily. Queen wa mami. Zaira baby. Bonna. Tuwali n'omwamu inako gundi. Sitegeza gwenga taata you're completely okay. Simina ko yo wanumya nanga twano nkifunyemo obuzibu nga tuchandolinge bwetti. Ekinkalubirize nga kubira kuba nayi nange nyina amaje nga nayo muoli. Tyakyo kubira Uncle Simon yakuyambe. Yensonga jobolo jiggala. Ngene wa Uncle Simon yakubulire. Akubulire. Neto sulayo. Kitegedde. Kwana osobola okulota sokufuna osobola olota. Ayo genda mu kasenge ke ngosiri wala. Mu sleep walking. Kitegedde. Kati. So ekiriwo kale bannaye twagala kuddamu okubategeeza Amooti alina concert myaka 25 ejja Amooti omubalanguzi ali ku Magrounds ntwagigenda bere 5 ku 10 table ya Mecca milioni 3 ne milioni 5 milioni 3 milioni 5 milioni 5 ile na biba yanjawulo platinum muntu okay ne chance yo kufunya ko muntu akwa massage nzo muzo so booking of booking zinga bo cyari sekabo watu babera bwana okujjamu ebinuko wala n'obulenzi sembya nembozi lwasu kugenda ebungereza sengo yasoko batwala lwasu kugenda ebweru sengo yasoko batwala story empamvu saimo story empamvu nayo nja kudda tujja kola season 2 nkusaleko ombulire nkunyumiza ebyo bya tabu bingi nnyo biyitirivu ni mu season zimpitirivu kale banaye noze yakatudikomoyane lwonako olwaleero ne tusisinka okozesa gundi kikugonzo omuntu ayagala kulaba wakawo saimo official Simon official kino kifuddemu gwo kisanze wa malayika zitandise okujja ne kalabika bulungi akabuka kazi cameraman sikambula bulungi nanulo kalabi chuka cheche kale kamikisa ngeje katuna msinga kibadde kiri ekiranga abafu badde nsasagi ne kino mikisa myerere kalabi kanyirira kale basibona mbere bulungi mweraba tekalemedde ku simu muganda wange kafuire eri nayo kafuwe koze zikali kwako fuwa jjo kagende